Omusomo guno gubadde mu nnimiro eyasibwawo obukulembeze bw'essaza ly'e Kyaggwe ku kyalo Kisoga ekisangibwa mu ggombolola y'e Ntenjeru mu disitulikiti ey'e Mukono era ng'okusinziira ku Elijah Boogerere Lubanga Mulembya agamba nti kino bakikoze okusobola okulaga abantu nti basobola okufuna ensimbi nga balimira mu kifo ekifunda. Essaza ly'e Kyaggwe litandise kaweefube wa kulaba nga batwala abantu mu nnimiro okusobola okubasomesa engeri gye bayinza okulwanyisaamu obwavu nga balima ebintu eby'enjawulo ku ttaka ettono okubasobozesa okweyunira obutale obuli mu ssaza lino mu disitulikiti okuli Mukono ne Buikwe okwegobako ennyanga y'obwavu. Essaza ly'e Kyaggwe twateeseteese olwaleero omusomo ku nnimiro gye twateekateeka olw'omukago gwe twatta n'abakola Green Tech nga tussaawo ennimiro ey'ebirime eby'enjawulo ng'omuntu asobola okulima awafunda n'awagazi n'alima naye ng'alimye ennima ey'omulembe. Bantu bakaaba nnyo obwavu naye n'omubuuza obwavu bw'okaaba olina ky'obadde otunda nekidiba. N'olw'ensonga eyo e Kyaggwe tulina obutale bungi. Obutale n'ekaba nga kali wansi nsiko era tubula ssente gyossa mu nsawo kubanga ekyo kyennyini ky'otunda n'akatebe n'ekaba kagudde era osobola okitunda. Ssekiboba agamba nti baagala kulaba ng'amaka agasinga mu kitundu kino agalinako ekifo ekikalu nga gasimbibwamu ebintu gamba nga ennyaanya, wootameroni, emboga wamu n'ebirala bye basobola okufunamu ensimbi okulwanyisa obwavu. N'olwekyo njagala kukubiriza bannakyaggwe na bonna ababadde bagamba nti tebalina we balima zino fuuti 15 ku 3 osobola n'ozizzika n'olema kukola compound ennene nnyo etalina kyekugasa. Wootameroni eno ogikutte ate ya bbeeyi nnyo. Okusinziira ku akulira ebyobulimi mu Kyaggwe Fire Lubega agamba nti ebimera ng'ennyaanya bisobola okuyambako omuntu okulwanyisa obwavu mu kaseera kano ng'ebyenfuna bikoseddwa ekirwadde kya ssennyiga kolona kyokka ng'ate bisobola n'okuyambako ku ndya ennungi. Kizudde nti olw'okuba bannakyaggwe bakoseddwa nnyo enteekate gundi ekirwadde kino kisennyiga ekikambwe naye tuteeka okuzza ebyenfuna byabwe naffe Obwakabaka aya ate n'okunyweza enkola yaffe y'emmwanyi terimba kyova nga tumuteekateeka emisomo omuntu olimidde otya wootameroni awafunda ate n'ofunamu nnyo. Mu musomo guno baleese omukugu mu by'obulimi Mike Sega Wasali ono ng'asomesezza abantu ebirime nga bwe birina okusimbibwamu. Sali ategeezezza nti abalimi balina okugoberera amagezi g'abakugu ge babawa basobole okukozesa ettaka ettono lye baba nalyo olwo basobole okufuna obutale mu bitundu ebibeetoolodde okusobola okuyingiza ku nsimbi. Kati mulimu abantu oba mulimu ebimera bye bino wammanga wootameroni, ensujju, batanati, kojeti, ebyo byonna byonna bya Luganda. Nti omuntu bw'okungula wootameroni ate tozzaawo cukkamba kubanga obulwadde n'obuwuka bonna obuluma cukkamba oba obukwata cukkamba bwe bumu obukwata wootameroni. Mark Jackson Kasule ne Ronald Kalumba BBS Terefaina gy'otobadde.